abaagalwa nga nsanyusa okubalaba abanya Sengatina nga bulijjo nga nsanyusa okubalaba ku kyano yaffe ba mikwano kyano nnyingi naye n'ogamba nze siva ku Sengatina kaakati ab'emikwano nga bwe twabagamba nti tuli mu kusoma ne bagamba tuliwo okusoma tutereeze amaka gaffe ku nsi kuno tewali kisobola kutambula bulungi watali mukwano mulungi. Kiki mbagamba olwaliro nti leero tugenda somesaako ku sitayiro nnyingi wabula olwaliro gye tusooka nayo naddala abakyala mu nswaza omukyala omulungi mwe mukimanyi nti muliwo okuzinibwa tewali kyemusobola kkola olwaleero mbaleetedde omwana muwala ono njagala abanyoleremu ku kiwato omutegeere omukira bwe gukubaamu munda ku sitayiro eno eyakyabugazi oyina kwefaako otya oyina kkola otya toyina kulekerera nnyo ate mwami waffe mukwano bifonga sinabagenda wala mukwano atwetaaze kuba ku 0555 99 6 2 MTN yaffe eri 0555 33 6 2 nkusaba osubscribinge mukwano channel yaffe nkusaba osharinge tuyina page yaffe ku Facebook nayo eriko Sengatina Kaomera maso malungi tuyina abawala abalungi lwakubanze nabagamba abawala bange babeeyi abawala bange babeeyi kuba tubatendeka mu buli kimu kyonna era wange togenda kujongambe nti nina zino sente mpo muwala nedda mukwano naye era sente z'oba osasudde ofuna ky'oba oyagadde tekiriiko nti kiki era abanoonyeeko abawala ewange mukwano musiimye naawe ayagala vidiyo mukwano za sente so kati njagala tutandike mukwano nsaba osubscribinge ate oluvannyuma ennyo mukwano tutandike kaakati nabagamba nti omukyala omulimu gw'osinga okuba nagwo mutono omwami waffe azze akuyingidde ekitukoze obubi tetulinaawo omwami naye nga tujja funayo omulenzi wande buli kimu kisobole okutambula obulungi wabula leero tulinawo omuwala kaakati omukyala weebase ku buliri yeno sitayiro yaffe eyakyabugazi ng'omukyala okoze etya obuterekerera njagala otandike nga bw'olaba omukyala oyo bw'akoze amagulu kikubyemu akafaananyi ng'omusajja akugaziyizzaamukko akoze omulimu gwe n'akugaziya gwe ki ky'okoze ng'omukyala tugoze kati akutaddemu omukira oba akyakoona ku musino guno akyakoona ku nfuli njagala otandike weenyoole mpolampola nyoolanyoolamu awo weenyoole ng'omukyala faayo ate mutunuulire bulungi njagala omukubo oluusi olunyuma bw'oba omutunuulidde ng'omukira guli munda mulage nti nguwulira bebi era nguwulira hani mukwano nsiima so si kwerekerera ng'omukyala olwo n'omwami tannayingira kakikaakati njagala omwami wa ffoono ayingire omukira agutadde munda ng'omukyala osooka ne weesikamukko sooka okabandagiremukkaawo bwe weesikamukko ng'omukyala n'ogamba bebi nkuwulidde omukira ngwaniriza nkuwulidde mulage nti ogwaniriza ng'omukyala ayingidde wabula ng'abakyala twabagamba ti mulimu abakyala abayina emmana empanvu bambi ng'oli inches empanvu okusinga omwami waffe ono wabula ki ky'osobola okukola nabagamba nti piro wano weenyumira piro weekola ki piro weenyumira ekirala bwe bamala okkuyingira emikono togisuula nnyo olwakuba nti wano tetulinaawo omwami so kati njagala onfunire piro eno oginteereyoawo wansi tukiraga abantu baffe ab'emikwano nkusaba osubscribinge twetaaze kuba ku 0555 99 6 2 olwaleero tuli ku busomesa abakyala oyinza otya okunyoola ekiwato ng'omukira gukole munda kaakati awo sooka okkakkanya akabina wansi obe nga tositukka awo okugula okwo kuleka eyo bannange eyo sitayiro mugiraba ewoomya emmana era ewoomya akasolo lwakuba nti ffe kennyini nyini ekyokkola tetukimanyi
Kati olaba omukyala oyo nga bwali mu kunyola ekiwato. Kati ng'omukyala guno omulimu gugwo. Kiki osobola okukola? Njagala ositulemuko. Amagulu gano gagattemuko. Bwotyo. Kati weewanirire omusitule. Njagala obenga ano n'omukira. Sokozeewo akabina. Katuuze. Akabina mukalaba katudde. Kati njagala okasitule. Nono omukira. Naddala bano abasajja bwakuteekamu bwajjamu. Guno n'omugambe daddy munnange nfa. Mukwano njagala onzine kubanga nkuwulira. Naddala abakyala abalamu obulungi. Omukyala tosobola kungamba nti omusajja omukira gwe guli wala. Naye n'otafaayo gamba nti ogunona bwe naavaawo nga mugamba senga tino otwogerako nnyo nedda. Si mu bubi ba mikwano. Situlako ku kiwato ng'omukyala ono bwakola. Olaba nti ne bw'ositulako ku kiwato ekibbo kidda ku ngulu. Omusajja aba akuwulira nti ne manene eri ku ngulu omusino oguba gukukunala. Abakyala bannange mwefeeko sooka okakkanyeemu awo. Kakati njagala okakkanya amagulu gano obenga agagatta. Kikole bw'oti. Banga asitamye naye ng'oli mbuliri. Ndako nkikulage. Osobola okukola amagulu bw'oti. Nga galinga agasitamye nga gali bwe gati. Kasitayiro kano mukalaba. Omukyala ono mulaba kasitayiro kaakoze. Abanga agenda osituka okuvaayo abakozi ba sitayiro ekyo mukimanyi ne bw'aba teyeenyodde. Eno sitayiro eba ekuteeredde buteerezi kibbo ku ngulu. Njagala omutunuulire gwe naawe olabe. Omwami waffe. Kyongamba nti wano omukira guba teguyingidde. Wano omuzinyi oba tofiiri nga buwoomi. Wano omuzinyi oba tomutuuka nga gwe. Abakyala ba Luganda mulekere awo okulinda buli kimu bakibakolere. Leka kulinda mwami waffe. Buli kimu kukikukolera mukwano nedda bwe batyo si bwe bakola ebintu. Gwe ng'omukyala guno mulimo gwo naawe tandika okukola ng'oli mbuliri. So tolinda musajja buli kimu kukikukolera. Tubasomesezzaako bannange nze ngezezzaako. Bw'oba ng'omukyala nga tosobola kudda awo n'oyima ng'omuntu. N'owulira ng'omusajja bw'aba akuzina tosobola mwegayirirako n'omugamba nti daddy mukwano nfa nnyingira. N'oguyaayanira n'oguyaayanira n'ositula ekiwato n'ogamba nti kangu none mu bbanga mukwano obulamu eddagala. Nkusaba onkubireko ku 0775 5336 6226. Oba jangu ku WhatsApp yange n'okuba era okuba Airtel yaffe eri 0755 599 6121. Mukwano jangu ofune ku ddagala lya hepatitis siriseera. Jangu ofune ku ddagala ly'amazzi. Jangu osike. Oba ng'oli mukyala ng'ono, osobola okunyola ekiwato, osobola okwambalira obulungi omwami wo, ng'emmana yaffe eno erimu amazzi, omusino guli ku ngulu, ne bw'eba teyina matama kati ng'oyo ono bw'eri nedda. Osobola okuba nga tekuli ttama naye ng'ate omusino kweguli, nga wasika enfulizo bulungi nnyo, ng'ate owooma emmana gifunze, musajja aleme kuwuga mbuuzi, kibbo kiri awo kyonna kigaziye, baaluganda. Kati ekyo njagala onnyongerereko okunyola ekiwato, njagala olanname. Abantu bano ddemu obanyoleremuko ku kiwato. Omukyala ali eyo ayige nti onyola ekiwato bwe baba bakuzina ng'omukyala. Ne bw'oba oli wano wansi. Ginyolemuko. Mu ngeri yonna gw'amanyi oba ogigaziyizza otya, oba owanvuyizza otya amagulu, mukwano kiba gy'oli gimunyolere. Mugabe mukwano nkuwulira. Kimako ku mukira waggulu. Banga gukimamu awo. Kimamu omukira waggulu bannange. Kinkoze bubi kati abali ebagamba Sengatinasextalkshow akaana kabadde weekalinga wendi. Mukwano nkusaba osubscribinga channel yaffe nga tetunnabagenda wala. Ekirala nabagambye nti yeetaagwa abaana abawala okwesanyusaamu. Mukwano abawala mbayina ate abatendeke obulungi. Gwe ssente yo yeekweggyako nnyina abaana abawala obulungi agenda okutuuka gy'oli akwe buli kimu ky'osuubira. Kubamba teeseteese bafunye eddagala tewali kye batakoze ng'abakyala. Mukwano ku kasente ate akatono akatali k'amaanyi nnyo.
Mukwana, amanyaza Sengatina akawomera maaso malungi. Nkusaba otunonyeko ku channel yaffe. Ate bambi osubscribing ku YouTube. Nkusaba otunonyeko ku Facebook. Baluganda, nkusaba otusangeko ku... Atina ako kastaira walaika amanyi. Nengeru mwana banaye kyatukoze obasse bannange ba customer bange abalabi baffe. Bannange n'omala oyiso waliyisizaako omukirawo emabega. Omukazi n'akola mu kamakansi ng'omukyala ono bw'akoze ano mwana muwala ono bannange. Bamukwano tulina abawala abalungi asobola okuwa ky'oyagala ssente zo ze zikujjako nkubiraako ku ssimu ngambe Sengatina empewo ng'enzita leero nkoze ntya. Tokkiriza kuyita mu kiwubaalo ng'oli bw'omu ng'abaana abawala weebali mwana wa maama. Kikubye makufana nyingi ogumutaddemu ng'anyola ekiwato bwati abatakusse. Bannange lava enyuma. Ate tukkirize tugaane walayi sex anyuma. Tewali kisobola kutambuza bulamu ku nsi kuno watali sex. Tukkirize tugaane sex akola ki? Sex anyuma ku 0755599. Kaga mwemu abiri bwoba wetaaga baana bawala nga wetaaga video. Video no za sente saagala ojjo ngambe mbu ate wetaaga ki? Wetaaga sample nedda mukwano nga wetaaga kuddagala mukyala tewasika. Mukyala tewasika amazzi toyina omusino mutono tuyina akadagala akagugeze tama tono olyawo wazaala n'ogazi wa mukwano ne bwoba wetaaga okuteekateeka ng'omukyala kuteekateeka n'enkujja ku zero. Nenkuteeka omwami waffe wakwetaagiramu oyomba n'omwami wo teri muntu ayomba na mwami we era nga tebitambula bulungi nga sex ateredde ng'ekisenge kiteredde oyina sooka kutereeza kisenge kino ebisigadde mwana wa maama nebyekola byokka nkwagala nnyo mwana wa maama amanya Sengatina akawomera maaso malungi katukomewo mu style endala ate practical.